kuyembukanye n'otulo tuganye buli lwenzijukira ensi eyali ennungi ng'efuusa akattiro buli omu yekolera by'ayagala ddembe ly'obuntu balimenya abatalina misango be bakaliga abagirina ne betaaya tusasulira amabanja tetutalya batulisa kakanja abantu bali mu miranga n'obukyayi obukutenga amasanga abatasiima batalumirirwa tutamiza ensi tulinga abatazaalibwa abatasiima batalumirirwa tutamiza ensi abasasula iwulira ensi wejjudde emiranga sente teziwera naye ebintu tubigula busanga n'ebyennyanja byetulina basomba we batwala abagwira be babyeddiza magumba ge tutwala ku mafuta amangi ge tulina te tujuza ngagasa batono abalina sente. Buli lw'owulira akayimba ako omanya bumanya nti puroguramu Buganda gyevudde ne gyeraga egguse ku mpewo mu nsi yonna. Puroguramu Buganda gyevudde ne gyeraga ebaweerezebwa butereevu okuva wano mu studio zaffe mu kibuga London ekya Bungereza era weesinziira okugenda ku mukutu oguyitibwa Abageetudde e Busujja neva ku mukutu gw'Abageetudde e Busujja n'esaasaanira emikutu gyonna egiri mu nsi. Puroguramu Buganda gyevudde ne gyeraga efuuse eŋŋanzi nnyo mu nsi yonna olw'okuba nti tulaba Buganda gye yava ne tulaba Buganda we tuli n'amasaŋŋanzira ge tulimu gattako n'okukuba ttooki wa gye tugenda. Puroguramu Buganda gyevudde ne gyeraga ebateekerwa nze Alex Willington Kasujja era nga nze nteredde okugibanjulira. Sitera kutandika puroguramu ne sibalindako kankusabe weeteeketeeke kubanga bye tugenda okwogerako bikwatako. Chimera kwetamwa n'oluguudo lugase kwanga era sente bazekomya. Where is the love? It is the order of the day. With the solution for the next generation. Chimara suira mabanja yatutara batulisa kakanja. Chimara abantu bali mu miranga n'obukyayi obukutenga amasanda. Chimara batalumirirwa tutamiza ensi tusasulira amabanja. Otyo nkakasa nti oteredde wamu olinze ate bye tugenda okwogerako olunaku olwaleero. Ku mulundi ogwayita bannaffe abatuwuliriza twalaba engeri Obote gye yali amaze okutuula mu seppiki y'omuliro. Kino nno kyaliwo oluvannyuma lw'okulumba obwakabaka bwa Buganda mu 1966 n'akabya Abaganda n'ajjako n'obwakabaka natta abantu abasoba 3,000 abaali basangibwa mu lubiri olwo, abaali abakozi n'abazaana n'abamu abaalina wakakwate ku lubiri olwo. Abamu n'abatwala nga balamu ne batwalibwa e Luzira ku bimotoka ne basimibwa ekinnya ne baziikibwa nga abamu balamu ng'abalala bafu, bonna ne babaziika mu kinnya
pozi kyewandiise mass grave. Tiyakoma ku ekyo, abantu abasukka emitwalo 3 mu Buganda batandika okuyiggibwa ng'enseenene, nabo ne batwalibwa, abamu tebaddangamu kulabika. Milton Obote okukola kino yakituukiriza nga mu kusooka bwe yagamba nti ajja kukabya nnyo Abaganda, era abakola omulimu guno nabababuulira nti buli muntu yenna eyamukolera omulimu guno ogw'okulumba Obuganda yamala n'amwagala nnyo era n'amuddiza n'ekirabo. Mu abo be yaddiza ekirabo mwalimu Idi Amin. Idi Amin yalumba olubiri, oyo nno n'amugonnomolako ekitiibwa ky'obuduumizi bw'amagye. Mu balala beyabeera ku lusegere mwalimu ono omuvubuka yali omuto, omuvubuka ono yali Mbulakalevu, bamuyitanga baali bamukazizaako erya Kagiiko Nattabula. Kagiiko Nattabula nga erinnya ly'ettuufu yali Yoweri Museveni, kati yafuga Uganda. Ono nno Yoweri Museveni ayogerwako nga eyagenda era missoni ye ey'okukettera ddala Ssaabasajja Kabaka yalimu mu lubiri, yagituukiriza bulungi nnyo, era bwe yamala ogituukiriza Obote n'amusembeza kumpi ku lusegere lwe era nga tamuvaako olw'okuba nti yali amaze okutuukiriza. Mu abalala Obote be yagonnomolako ebitiibwa mwe mwali ne Brigadier Okoya, Pirian Okoya, oyo nno n'amuwa okubeera nga ye second in command mu magye aga Uganda. Milton Obote tiyakoma ku ekyo, yatandika okukajjala n'alowooza nti agenda kumalako n'ensi, era Omungereza n'amuwaana nnyo n'amugamba nti ajja kukola bulungi nnyo omulimu ogwo. Twalaba mu programu yaffe yayita nti Entabwe, yatandika Obote bwe yatandika Obote bwe yawamba obuyinza n'agoba ne Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ssekabaka Muteesa II n'ava mu Uganda n'obwa president n'abweddiza. Obote yamanya nti ensi agimazeeyo. Obote kyataamanya nga bwe bagamba nti akufumbira ey'omutwe omufumbira ya bigere. Twalaba mu programu yaffe yayita nti mu mwaka gwa 1969 Abaganda beekolamu omulimo, Milton Obote ne baagala okumutemula. Abaganda beekolamu omulimo ne bamukuba amasasi gamukwatira awo erugogo. Ekyomukisa omulungi ku ludda lw'Obote tegamutta era gakwata bukwasi mumwa, ate ku ludda olw'Abaganda kyali kibi olw'ensonga nti tebatuukiriza missoni ya kumutta. Obote gye yakomya okukaabya Abaganda, gye yakomya n'okufuna abalaba abangi abamukyawa ennyo, ng'era bwe twalaba mu programu yaffe eyayita nti wadde Abazungu, Abangereza n'Abayisirayiri bamuwagira nnyo abonyebonye Obuganda, naye yeesanga bwesanzi ng'ate n'Abayisirayiri n'Abangereza nabo bamukyusizza omudumo gw'emmundu. Twalaba mu programu yaffe yayita nti eggwanga lya Isirayiri lyayagala nnyo okukozesa Uganda nga beesi we bagenda okulwanyisa amawanga g'Abawarabu, era Isirayiri yatandikirawo ne Bungereza nga ziwagira abayeekera abaali balwana okuwamba ogutundutundu ogwa Sudaani ey'omu Maserengeta era gwekutule ku Sudaani ey'omumambuka. Olutalo twalwogererako mu 1969 lwali lwakamala emyaka 15 era nga olutalo lwayogerwako nga olutalo oluli wakati w'Abasiraamu awamu n'Abakristaayo. Mu 1970 omwaka ogwo nga gunaatera okuggwako, Obote yalya obuwuka n'agamba nti teri nnyonyi yonna egenda kusaalimbira mu ggwanga lya Uganda nga eyita mu ggwanga lya Uganda etwala ebyokulwanyisa ng'ebitwalira abayeekera aba Anyanya African Gorillas. Twalaba nti Milton Obote mu 1968 ne 1970 Obote omukwano gwali gumusaza mu kabu ne munnamagye eyali afuga Sudaani ebiseera ebyo bamuyitanga General Jaffan Mary musonyiweko, era Jaffan Mary yatuuza Milton Obote n'amugamba nti ekiri ewange wadde kitokota sikisaanikire naawe ewo kiyinza okutuuka. Bw'atyo Jaffan Mary ne Milton Obote omukwano gwabasazanga mu kabu, era
nga bakolaganira wamu ng'ekigudde ewa Jaffan Mary nono Obote asitukiramu. Bwatyo nga bwe tulabye mu programu yaffe nga bwe tulabye wali waggulu ne mu programu yaffe yayita Isirayiri yagenda n'etikka ennyonyi y'ebyokulwanyisa mu 1997 ennyonyi ng'ejjudde emmundu zizisa busolo ng'eyagala kuzitwalira abayeekera mu Southern Sudan naye nga terina kkubo weyinza kuyita. Era bwetyo Isirayiri ne Bungereza zategeka nga zirowooza nti olw'okuba Milton Obote baamukkiriza n'akuba Obuganda n'asanyaawo n'Obwakabaka bwa Buganda era bagenda kuyisa mu kisero okumukkirizisa okuyisa ennyonyi eno. Ekyomutawaana Milton Obote nga bwe tugambye yali obuuka n'agamba nti sijja kukkiriza nnyonyi eno. Kino nno ekintu kyanyiza nnyo Abayisirayiri n'Abangereza Obote okugaana ennyonyi eno okuyitira mu ggwanga lya Uganda okutwala ebyokulwanyisa biziisa busolo okubitwala mu maserengeta ga Sudaani okubiwa amagye oba abayeekera abaali balwanyisa gavumenti ya Sudaani abaali bayitibwa Anyanya African Gorillas. Naye Obote kyatamanya nti omuduumizi we ow'oku ntikko Idi Amin nga bamaze okumugunnomolako nsonyiweko katono mujja kunsonyiwa ekifuba kintawaanya naye programu erina okuggwako. Obote kyatamanya nti ng'amaze okulonda Idi Amin ng'amuwadde n'ekitiibwa ekyobuduumizi bw'amagye, Amin yatandikirawo okuwandiika era n'okukola omukwano ogw'amaanyi n'ekibiina ky'abayeekera ekyali kiyitibwa Anyanya African Gorillas. Era Amin mu kimpowooze yatandika okuwandiika Abanyanya be yatandikira nabo baali 500 oluvannyuma lw'emyezi mitono nnyo yali amaze okuweza abayeekera oba abasirikale 500 ate 1974 we jaggwerako nga Abanyanya ab'ekibiina ekiyitibwa Anyanya African Gorillas baweredde ddala 3,000 abaali mu magye mu 1974. Twalaba mu programu yaffe eyayita nti Milton Obote wamala okulumba Obwakabaka bwa Buganda ebintu byatandika okumutabukako. Twalaba okufa kw'abantu okwali kutabangawo ng'oggyeko kwabali abantu 3,000 abaasooka be yatwala n'aziika e Luzira ate ne tulaba abantu 3,000 abaabula ne babulwako amayitire abo kirowoozo okubanga nabo yabaziika nga abaziika mu binnya ebitali bimu. Tulaba nti abantu abattibwa nga ebintu ebimaze okubaawo omuwendo mu mwaka gumu abantu baali 24,000 be battibwa mu Uganda, so nga ate bw'ogeraageranya abantu abaafa mu kiseera kyekimu muliraane Tanzania baali batono. Twalaba nti abantu baali bawerera ddala 983. Era mu programu yaffe eyo eyayita twalaba nti abasuubuzi baali batandise okulya obuwuka nga banyigidde Obote era nga bamugamba nti n'ekkubo lyakutte ekkubo lyali kyamu naddala ery'okulumba Obwakabaka bwa Buganda. Ate Obote bwe yakawaŋŋamula n'agamba nti ye takyesiga Bangereza n'Abayisirayiri awo ne gubula asala. Nga bwe tulabye mu programu yaffe eri eyaggwa era nga yakatandika eno programu eno nga yakatandika mbagambye nti mu 1969 mu Desemba Abaganda beekolamu omulimo. Obote ng'amaze okukitegeera nti mu nsi tewakyali muntu amwagala era ng'akitegedde nti amaze okutemula Abaganda abasse amaze n'okubaggyako Obwakabaka yagamba nti emberenge eyinza okugaga obudde bwonna. Bw'atyo mu Desemba wa 1969 nga bamaze okumwegezaamu okumutta, Obote yayita muganda we yali akulira ekibiina ekitongole ekiyitibwa ekyaba muntu nsolo ekiyitibwa General Service Department oba ekitongole ekikessi. Muganda we yali ayitibwa Akena Adoko. Ne batematema empenda era Obote n'alagira muganda we batandike okutulugunya buli muntu yenna eyali abawakanya, batandike okumubuzaawo, batandike okubatiisatiisa. Kino nno mbu kyali kigenda kumuyamba okwekuumira mu buyinza.
twalaba nti Amini yatandika okukolagana n'abanyanya oba ekitongole kiri ekyanyanya African Gorillas. Jjukira nti Idi Amin yali muganzi nnyo eri Abangereza n'Abayisirayiri era nga bamwagala nnyo kubanga be baamutendeka. Bwe batyo baakupatandika okukola ebyama nga beesiga nnyo Idi Amin era nga bwe tulabye mu programu yaffe nga yakatandika nti Idi Amin yatandika okuwandiika abanyanya era tulabye nti mu 1974 ng'amaze okufuuka president already yalina abasirikale abasukka 3,000 abaali mu magye. Tulabye nti Amin yalina ekyama ekyokuba nti nno yakolagananga n'abayeekera bano era mu August wa 1970 alina enteekateeka ey'ekyama gye yakola ne munnamagye amagye agapangisibwa oba oyinza okumuyita machinery. Twalaba nti omusajja ono yali nzaalwa ya West Germany. Omusajja ono baamuyitanga Rolf Steiner ng'ono nno omusajja yali mulwanyi namige ng'era yalwana mu ntalo ezitali zimu nga yapangisibwanga bupangisibwa. Omusajja ono nga bwe tulabye Rolf Steiner yalwanako ne mu lutalo olw'e Biafra. Olutalo luno Biafra yali ekitundutundu kya Biafra kyali kyagala kwekutula ku ggwanga erya Nigeria. Bw'atyo omusajja ono Rolf Steiner yakola enteekateeka ey'ekyama n'ayingira mu Uganda nga bwe tulabye oba nga bwe twalaba era nga yalina okulaba Idi Amin mu kyama. Naye nno omuvubuka omuto ono Kagiiko Nattabula oba gw'oyinza okuyita Yoweri Museveni kati afuga Uganda yagenda n'aketta omuzungu ono ayitibwa Mujamani ono Rolf Steiner era n'amulabako nti yali ayingidde Uganda. Bw'atyo yadduka zambwa omulenzi ono omuvubuka omuto n'agenda n'aloopera mukama we Milton Obote awamu ne poliisi. Bw'atyo omusajja ono Rolf Steiner ne bamugombamu obwala. Rolf Steiner bwe yakwatibwa ensi yayuuguuma era abazungu bonna ne batandika okutunuulira Milton Obote ne balinda nti Milton Obote nga bwe twamukkiriza n'akuba obwakabaka bwa Buganda ne yeewaŋŋamya ne mu ntebe. Kaakati katulabe kyayinza okukola oba ayinza okuta omuzungu ono. Milton Obote yayimirira ku magulu g'abiri n'agamba nti nze temumumanyiire era timugezangako okwogera erinnya lyange nga muliyisa mu kamwa nga mulowooza nti mujja kunkozesa. Bw'atyo Milton Obote yaboggola n'agamba nti Bungereza, Germany, Isirayiri n'Amerika ngenda kubalagako kikendi. Bw'atyo Milton Obote bw'amala okukwata omusajja ono Rolf Steiner n'akubira Jaffan Mary essimu n'amugamba nti Jaffan omanyi ekiguddewo nti sikimanyi nti omusajja abadde akuyeekera Rolf Steiner mulina ali mu ngalo zange wano. Era bw'atyo Milton Obote n'asanyukira nnyo omusajja ono yali akaziddwako Kagiiko Nattabula Yoweri Museveni okuba nti yaloopa omuntu ono ne bamukwata. Rolf Steiner abazungu baalagira ateewe mangu, Milton Obote n'agaana. Bw'atyo Milton Obote n'akuba essimu n'agamba nti Jaffan Mary yanguwako mangu ono n'omuntu wo. Jaffan Mary amawulire g'okukwatibwa gw'omusajja ono yali amulwanyisa Rolf Steiner ng'ayamba n'abayeekera bali be twalabye anyanya African Gorillas kyamuwa essuubi ddene era ku olwo yanywa ebikopo bya caayi ebisukka 5 ng'asanyuka ng'era ajaguza. Jaffan Mary yasindika ennyonyi empangise eya private n'egwa Entebbe era omusajja ono Rolf Steiner n'atwalibwa e Sudan awere ennembe n'omusango ogw'okugezaako okuwamba gavumenti ya Sudan. N'okutuusa ku ssaawa ya leero Rolf Steiner tamanyiddwako mayitire, kirowoozeko kubanga yateekebwa ku kalabba oba yakubibwa oba yaziikibwa nga mulamu. Jaffan Mary yamutwala era taddangamu kulabika. Ekintu kino nno kyanyiiza nnyo abazungu era ne banyiigira nnyo Milton Obote era ne batandika okugamba nti kakati ono takyali waffe, tulina okutandika okuzimba omuntu owaffe. Bwe batyo Idi Amin mpola mpola ne batandika okumusipotinga. Gattako n'omuntu omulala gwe baali balowoolezaamu yali Adoko Nachoni. Bwe batyo abazungu ne bakyusa endowooza zaabwe
ku Milton Obote munsonyiweko ne baziza ku muntu gwe bayinza okuzza mu kifo kya Milton Obote mu Uganda. Tulaba nti olutalo mu 1968 wakati wa 1968 ne 1970 olutalo luno olwali luyindira mu maserengeta ga Sudaani lwali lwakatwala abantu abasukka ekitundu ky'akakadde akalamba. Bwe batyo Jafan Mary Engabo yali agirumisizza mannyo okulaba nti nno agenda okufuutula abantu abaali bamulwanyisa, naye Jafan Mary kyatamanya nti yali talwanyisa abo bokka abayeekera ba Anyanya African Gorillas, naye yali alwanyisiza mu Bungereza awamu n'Amerika. Tulaba nti mu 1969 nga Milton Obote bamwegezezaamu okumutta, nabaluulirako katono nti omumyuka oba gwoyinza okuyita second command Brigadier Piano Okoya naye yalya obuuka n'agamba nti tuteekwa okunoonyereza omuntu yenna eyabadde agezaako okutta pulezidenti waffe Milton Obote. Bw'atyo Piano Okoya yayita ab'amagye abaali bawagira ennyo pulezidenti okulaba nti nno banoonyereza ku Baganda abaali beetabye mu lukwe lw'okutemula pulezidenti waabwe, gattako n'okulaba nti pulezidenti bamuwa obukuumi obumala. Piano Okoya yatuza olukiiko n'agamba nti naye ekyali kyewuunyisa yali talaba Idi Amin yali talabikako ku ssaawa eyo, n'olwekyo Idi Amin n'atandika okuteeberezebwa nti oba oli awo yali akoze omupango guno. Naye oluvannyuma Milton Obote yabiwakanya n'agamba yali tasuubira nti Idi Amin ayinza okuba nti yeetabye mu lukwe oluyinza okumutta. Kino yakituukiriza olw'okuba nti ekkwano lyali libasaza mu kabu ne Idi Amin okuba nti nno yamukolera emirimu egy'amaanyi ennyo. Oluvannyuma Brigadier Okoya ono yattibwa nga wayise ennaku. Brigadier Okoya yakubibwa amasasi ng'ali mu kinaabiro awamu ne mukyala we, era abantu ne bagamba nti okufa kw'Okoya kugenda kuleeta ensasagge. Eyakola ekikolwa kino eky'okutta Brigadier Okoya kirabika yali ayagala kwawukanya Milton Obote ne Idi Amin. Omuntu eyasongebwamu olunwe okuba nti yakola ekintu kino, abantu gwe basongamu olunwe yali ono omuvubuka omuto Kagiiko Nattabula, kubanga ekyamusonzesaamu olunwe Brigadier Okoya wamala okukubibwa amasasi ne mukyala we ono Kagiiko Nattabula Yoweri Museveni, pulezidenti kati afuga Uganda, yali omuvubuka omuto, yadduka zambwa n'agamba nti nze asse Brigadier Okoya mutegedde, abadde Idi Amin yennyini yakikoze. Oluvannyuma kyazuuka nti ku lunaku lwennyini Brigadier Okoya lwakubibwa amasasi ne mukyala we, Idi Amin engeri gye yali muntu w'abakyala, kwolwo teyasiŋŋanibwa mu Kampala, yali Jjinja ng'alina omuwala omuto gwe yali aganzizzaayo. Bwe kiti abantu ate akazito ne bakateeka kw'ono omuvubuka omuto Kagiiko Nattabula Yoweri Museveni nti alabika yakoze omupango guno. Nsonyiweko mujja kunsonyiwa ekifuba kigezaako okuŋŋaana okumaliza pulogulaamu eno naye nja kugimaliriza. Bw'atyo omuvubuka omuto ono ate akazito ne katandika okumuteekebwako ababuulire enfa ya Brigadier Okoya, era poliisi neyingira mu nsonga zino netandika okubuuliriza ensonga za z'okufa gwa Brigadier Okoya. Ekyomutawaana nti fayiro yonna eyali ebuulirizibwako Brigadier Okoya yali ebuuliriza ku kufa kwe, oluvannyuma yabuzibwawo ne ku ssaawa ya leero temanyiddwako mayitire. Ng'ennaku z'omwezi 11 January 1971 Obote yennyini yeewangira emmundu eyamwekubira okumujja mu buyinza bwe yali nga tannalinnya nnyonyi kugenda Singapore. Twalaba mu pulogulaamu yaffe era eyayita nti Milton Obote okugenda e Singapore waliwo scandals nnyingi nnyo ezaali zibakwatako ye ne Idi Amin, nga mujjukira bulungi twabagamba nti waliwo abakongo ababbibwa ensimbi zaabwe nga Paalamenti ya Uganda kibateekako nti Idi Amin
ne mukama we Milton Obote bali beetabye mu bubbi buno. Bote yatandika mpolampola nga ateekebwamu ebigambo ku kya Idi Amin bw'atyo nga bwe tulabe nga 11 January 1971 Obote yennyini nga bwe tugambye nti yeewangira emmundu yamwekubira okumujja mu buyinza, yagenda n'akuba essimu nga tanalinnya nnyonyi kugenda Singapore, n'ayita Idi Amin n'ayita ne Felix Onama n'abagamba nti bw'akomawo yali yeetaaga ripooti ekwata ku nsimbi ez'omusaala gw'abakozi ab'amagye ezaali ziwerera ddala £2.2 million. Just imagine mu 1971 million 2.5 eza paundi bwe buwumbi n'obuwumbi bwa paundi essaawa zino obwali bubuziddwawo. Bw'atyo Milton Obote yakoma ku ekyo. Yabagamba nti Auditor General yali yategeeza Obote nti ensimbi ezo zaali zimaze okubbibwa mu ggwanika era nga abajaasi baali tebakyalina nsimbi ezo. Obote teyakomaawo, yagamba Idi Amin ne Felix Onama nti bw'akomawo okuva e Singapore balina okumubuulira Milton Obote ani yali abba emmundu okuva mu Amarezo oba masitowa g'amagye, kubanga poliisi yali etandise okukwata ababbi be baali bakazizzaako erya Kondo, ng'ababbi bano balina emmundu zennyini ez'amagye era nga bali mu kutigomya abantu. Obote yalinnya ennyonyi n'agenda e Singapore n'aleka nga amaze okutema ettabi kwe yali atudde, era bw'atyo n'agamba nti nteekwa okulagawo akatiisa bwe naaba nga nkomyewo. Bungereza ne Isirayiri nabo baatandika okutema amakubo aganaamugyako. Waliwo eggye ery'ekyama eryali limanyiddwa nga Secret Army. Eryo nno lyali lyatandika dda okwekolamu omulimu, ng'eggye eryo lyali limaze okutema empenda ez'okuggyako Milton Obote, era mu mpenda zino Obote yalina okukubibwa amasasi ng'ennaku z'omwezi 26 January 1970 nga yakatonya ku kisaawe Entebbe. Details ezisinga tujja kuzireeta mu programu eyo. Ngambye nti mu programu yaffe ejja tujja kulaba eggye ery'ekyama eryali liyitibwa Secret Army eryali limaze okwekolamu omulimu nga amagye galina okubeera ku kisaawe ery'ekyama, eggye ery'ekyama, era nga Milton Obote yalina okukubibwa amasasi ng'ava e Singapore ng'ennaku z'omwezi 26 January 1970 ng'era yali waakuttibwa nga yakatonya ku kisaawe eky'Entebbe. Katulabe biki ebyaddirira wano Obote ng'amaze okulinnya ennyonyi ng'agenze. Obote ng'amaze okulinnya ennyonyi ng'agenze, baminisita b'Obote batandika okuwulira oluvuuvuumo olwali lugamba nti mukama waabwe baali bagenda mukunkumula omukono mu kibya, abamu nga babiwakanya, abamu nga babikkiriza. Milton Obote bwe yakuba Obuganda ekigwo yatandika okulaga akanyomonyoomo era nga tamala gatwala intelligence network nti ya mutawaana oba erina byekola. Bano abaali wansi we nga Vice President we John Babiha, Minister wa Interior yali amanyiddwa nga Batalingaya, n'omuduumizi omulala ow'ekibinja ekyayitibwanga Army Attachment Lieutenant General David Oito Joko. Ono omuvubuka omuto Kajiiko Nattabula gattako n'abantu abalala be baabeeranga mu nkiiko mu Parliament nga batema empenda nga bawulira lugambo ki olugenda okubeerawo, ani agenda okudda mu buyinza, ani agenda kiki ekiyinza okubeerawo. Tulaba nga ennaku z'omwezi okuva nga ennaku z'omwezi 12 tulaba nga ennaku z'omwezi 12 ennaku z'omwezi 12 January 1971 baminisita betwogeddeko abatali bamu nga bakulirwa minisita ono Batalingaya, nga bakulirwa Army
Adjutant Lieutenant Colonel David Oito Ojoko, Kajiko Nattabula Yoweri Museveni, Vice President John Babiha n'abalala ab'enjawulo bonna beetemamu basisinkana gattako ne permanent secretary eyali enfiirabulago ya Milton Obote ono no bamuyitanga Christopher Ntende batema empenda ne bagamba nti wayinza okubeerawo ekizibu okuvangira ku mwezi 13, 14, 15 waliwo obunkenke obw'amaanyi naye nga tewali sayini yonna eraga nti Obote bagenda kumuggyako naye nga Idi Amin ekintu kino yali akikola nga kyakyama nnyo ng'era kyeyasinga okwesalako nga kampu eno yalimu batalinga ya David Oito Ojoko, John Babiha, Kajiko Nattabula awamu ne permanent secretary owa ministry eno bamitanga Christopher Ntende oyo nno naye bafuba nnyo okulaba nti bayingirayo eri mu kampu ya Idi Amin naye nga baali tebamanyi na waali. Tulaba nti abantu bano betwogeddeko waggulu ennamusa yali etandise embwa yali etandise okulinnya enkandaggo oba embwa yali eridde emmwanyi bwe batyo ne batandika nabo okusala empenda naye nga tebalina answers ze bayinza kukola ate nga tebayinza kusalawo nga mukama waabwe Milton Obote naye tasazeewo bwe batyo beekolamu omulimo ne bagamba nti nno mukwano gwa Milton Obote enfiirabulago permanent secretary ministry ya interior Christopher Ntende bamugamba yeetegeke okulinnya ennyonyi okugenda e Singapore okulaba mukama waabwe Milton Obote ng'era baali bagenda okuloopa nti Idi Amin kirabika embeera gye yali ataddewo ey'okubawamba yali erabika esajjuuse. Mu programu yaffe ejja tugenda kulaba mpozi nga tunaba kumaliriza kuba n'akadde kaakano kagenda permanent secretary ekyamutwala e Singapore kwe kulaba nti nno atuula ne Milton Obote amubuulira kubanga baatya nti Abangereza n'Abayisirayiri baali bagenda kuketta n'okulumika amasimu agaali gakubwa wakati wa gavumenti ya Uganda ne mukama waabwe Milton Obote. Bw'atyo Christopher Ntende yalinnya ennyonyi n'agenda mu Hilton Hotel era yatonya ku kisaawe eky'e Singapore n'atwalibwa butereevu mu hoteeri eyitibwa Hilton Hotel ku ssaawa 6 ogw'emisana. Bw'atyo bw'amala okutwalibwa mu hoteeri yatandikirawo okunoonyereza engeri gy'anaasala amagezi okulaba mukama we. Eky'omutawaana Obote yali yeeteekako olukomero olw'amaanyi ng'atuuse Singapore era yakola kyonna ekisoboka okulaba nti nno tewali muntu amumanyiira. Bwe kityo omulimu ogwo ogw'okulaba Milton Obote mukwano gw'enfiirabulago Christopher Ntende gwamutwalira kumpi ennaku 2 nga tamulaba era buli bwe yabalabanga buli lwe yayagalanga okumutuukako nga security eya Singapore emukugira okugenda okumulaba. N'asala amagezi n'afuna kaadi yamutuusa mu lukiiko olwa Commonwealth luno olwaliyo n'amulinda mu lukuubo. Obote agenda okukuba amaaso ng'alaba ku mukwano gw'enfiirabulago Christopher Ntende ng'amugamba nti ate ggwe wanoonye eki wano. Ntende n'amugamba nti mukama wange ebizibu byazze dda n'akamala wano ennaku kumpi 3 sikulaba kirabika embwa erinnye enkandaggo ebbwa lisambye eddagala Idi Amin atutabuseeko gwe wekka gw'oyinza okutusabira okutubuulira ekyokukola. Obote bw'amala okubiwulira naye n'azikubamu ne zaaka. Obote bw'amala okubiwulira ebigambo bino ne bagenda mu hoteeri n'abaako ebigambo eby'amaanyi ennyo bye yabuulira Christopher Ntende. Olwo ne bamanya nti nno ennamusa etuuse ku nyooge. Kirabika nti essaawa tetukkiriza. Mu programu yaffe ejja ku lunaku olw'okubiri ndowooza tugenda kulaba engeri Milton Obote gye yafunamu ekyekango kino ekyokuba nti nno baagala kumuwamba. Bw'atyo yazikubamu ne zaaka
jjukira nti Milton Obote yali amaze okuboggolera Bungereza mu lukiiko olwo. Tujja kulaba engeri nabo gye bamukudaalira nga bamugamba nti nno abamu mu kuleekaana wano muli mu kwasama naye bwe munaaba nga temunnaba kutuuka wammwe muyinza obutaddayo. Ebyo byonna tujja kubiraba. Tujja kulaba amasimu amayitirivu ennyo agaakubwa ate oluvannyuma ne kizuukibwa nti essimu baali bazirumika. Obote ne munywanyi we David Oito Ojoko ne bawalirizibwa okwogera mu lulimi olwabwe olulimi oluluwo. Tujja kulaba mu programu yaffe erejja engeri ate Idi Amin gye yali afunye naye amaanyi. Tujja kulaba mu programu yaffe ejja nti abakyoli nabo baali bamaze okwesamba munywanyi waabwe Milton Obote olw'okuba nti nno Milton Obote yali amaze okulumbagana obwakabaka bwa Buganda. Jjukira abakyoli abasinga obungi baali bawagira nnyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda era Pulezidenti wa Uganda omubereberye Sir Edward Luwangula Muteesa. Bwe batyo nabo tibaali basanyufu nnyo okulaba ebintu nga bwe byali bitambula. Tujja kulaba embeera emisaala gy'abakozi ne promotions bwe zaali zisambye ab'amawanga amalala. Bwe batyo Milton Obote n'abeera ng'ali mu kattu. Ndowooza ne ku ekyo sigenda kwongerako kirala. Katusinkane ku lunaku olwokubiri mu programu eno Buganda gyevudde ne gyeraga. Nze Alex Willington Kasujja omuteesesi wa programu eno era omwajuzi waayo. Tusinkane nate. Mweraba. Ennaku yembuganye n'otulo tuganye buli lwe nzijjukira ensi eyali ennungi ng'efuusa akattiro buli omu yeekolera by'ayagala ddembe ly'omuntu balimenya abatalina misango be bakaliga abagirina ne betaaya tusasulira amabanja getutaalya batulisa kakanja abantu bali mu miranga n'obukyayi obukutenga amasanga abatasiima batalumirirwa ekimala kimala ekutamiza ensi tulinga abatazaalibwa abatasiima batalumirirwa ekimala kimala tutamiza ensi abasasula we batwala abagwira be babyeddiza magumba getutwala ku mafuta amangi getulina ate tujuza ngagasa batono abalina sente amafukukwanga ani anayamba n'abandi tujunye nabo batwesamba ennaku kyosanga zirondi mu banka tukefula luto Chimera kwetamwa n'oluguudo lugase kwangala era ssente bazeekomya. Where is the love? It is the order of the day. With a solution for the next generation. Suira mabanja getutala batulisa kakanja abantu bali mu milanga n'obukyayi obukutenga amasanga